Avudeyo ngenda kuita muwano mu buntu butono tufune sawa namba n'okusobanga ya masimu sagala kwogera nnyonnyo leero tugenda genda mu kigambo kya Katonda oluvannyuma lwa masimu olwaleero kigambo kya Katonda kye ngenda okwogerako nammwe olwaleero nzizo baleetera one njagala musooke mukakase nti tuli ku saidi entuufu ng'oyagala okumanya nti tuli ku saidi entuufu liida waffe atukulembedde eyaleta revolution yene mpya eyokununula eggwanga Uganda ali wali Yesu we yaliko ko olunaku lumu Yesu alina we yali olunaku lumu embeera His Excellency gyali mu leero Yesu yagituukamu era olwaleero gye tugenda okusomako olunaku olwo olwaleero Yesu yaleka atuteeseteese bulungi ngeri atubuulidde ng'atugambye byonna ebyamukolebwa bijja kutukolebwako n'ebisingawo. Naye n'agamba bw'ati, temulyetaaga kwewozaako nnyo. Nze njabbawo ebigambo ebyokwogera, mujja babuulira. Mujja kwogera ng'ebyokwogera bijja kujja byokka, temufaayo. N'agamba bajja bayiganya kuba nange banjiganya. So olwaleero tuzze okulaba Yesu bwe yali mu katu k'amateeka ge yasangawo oba ge baali baagala okumukubisa Yesu n'akiyitamu bulungi. His Excellency oyinza okuba oli mu kaseera akazibu oba oli awo olwabo abakuzoganya eno neno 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 naye awo w'oli Yesu yaliwo olunaku lumu era n'ayitawo yeeyo vidiyo y'olwaleero. Wulira vidiyo y'olwaleero, njogedde ebintu bingi nga njagala nkole puliyambo okitegeere. Vidiyo y'olwaleero omutwe gwayo mbagambye bwenti His Excellency Kyagulanyi w'ali Yesu yaliwo ko olunaku lumu era n'ayitawo, naffe tugenda kuyitawo. Bw'olabanga ng'otambulidde mu bigere bya Bayibuli ng'oli mu bigere bya Yesu totawana kwebuuza oba oli watuufu. Kubanga Yesu yagamba bw'ati, mulabire ku nze omutefu era omuwombeefu, mwe mungoberere, mwe mukole ebyo bye nkola, naye bwe munaaba mweteeseteese bulungi mujja kukola n'ebisinga ku bye nakola. So His Excellency w'ali Yesu yaliwo, ekyo kye tugenda okulaba leero mulyoke mutegeere nti muli watuufu, ne liida waffe ekkubo lyatutwala mu ttuufu, ne byayitamu alina obbiyitamu, kubanga yekka ye yayambala engatto za Yesu e Uganda. Kirabika Yesu bwe yali agenda engatto ze kirabika engatto ze yaziteeka magere. Jona bayimbidde akayimba k'oli omwana kalanda gundi yali ayimba, naye oba wajje waleke engatto zo Mukama, wajje waleke engatto zo, naye oba wajje waleke engatto zo, nyambale ku balukalu by'olugendo. Mujjukira bulungi kuba nali nkola naye ku mashini emu ebyo ebiseera bya Kiwoko, ebiseera papali papali nga nkola naye yabiwandiikanga mulabaawo nga abeerawo ng'ayimba leekaana leekaana akola bikyakola ennyimba nga ndi naye nakolanga naye akitegedde. So bye njogerako mbimanyi. Kati engatto ze kirabika zaasigala wa His Excellency oba oliawo, bakazimba mugalu tebazirina. Kazimba mugalu alina za Pirato, Lwera alina za Kayafa. Abo ezo zo baazisigaze, ezo bazirina, ezo bazirina, naye za Yesu ziri magere. Kansoke mpite mu bino. Aha, kakati awo oluvannyuma lw'ekyo ogenda kuwandiika ebyawandiikibwa bino. Ogenda kuwandiika Yokaana essuula 8 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'ekkumi. John chapter 8 from verse 1 to verse 10. Ogenda kuandika ne Matayo 12 okuva ku lusooka okutuuka ku lw'ekkumi n'ebiri. Matthew chapter 8, Matthew chapter 12 from verse 1 to verse 12. Then John chapter 8 from verse 1 to 10. Yesu we yali, His Excellency w'ali. Ebiriwo mwalabye yafulumiza
vibe yafulumiza oluyimba donna mwaluulidde kati tekakyali mawulire. Nange nalufunyeko nafunye omukisa nendu baterayo ng'obudde bukyali ne lutambula mwebalo dutambuza mu luwulirize bulungi. Ebirala bye babadde byabadde ategeeza ngaffe ng'abataamanyi Luzungu byonna yabituteeredde omu. Ekiri mu luyimba olwo kye kiri mu interview eri gye bamugize ku BBC. Eye position kati ayina amatu buli omu akozese omutwe gwe amanye ekigenda mu maaso. Ebisigadde tugenda bisanga mu kigambo kya Katonda. Naye kiba kirungi nnyo okubeera famire gundi ng'olina omukyala naye nga si kubeera ne. So kopi kugundi buli mwa kopingiko gwa kopi nga nze abange naba kopi nze dera bafunye da message kale. Mbadde nga mbagamba ku bintu by'okukyaza Nabbanja ne mbagamba bannange temukyaza Nabbanja kumulaga magana gammwe ge mulunda kubalaga ngeri gye mukolamu agulikalica wammwe ne mumukyaza ne mumubuulira enfuna yammwe ne mumulaga amagana g'ente ne mumulaga nga bwe mulima ennyo ne mumulaga abakozi be mulina abangi ennyo mu malimiro kati buli Nabbanja gy'ayise babataddeko kalantiini w'ente. Twalinga tubibagamba wano nga temuwulira. Agali mu nkuubo gavumenti kweddiza kasooli n'ebirime ebigule ku bbeeyi eya wansi anti mufuna nnyo, waliwo yamugamba afuna obukadde 2500 buli mwezi. Nabagamba temukyaza Nabbanja ne mugaana kati temutukabirira. Namwemba maze. Ekiri mu State House ekyabaddeyoko mu State House babadde boogerako His Excellency Kyagulanyi engeri gy'ayongedde okubeekiika okubafuukira ekizibu ne beebuuza ngeri ki gye basobola okudda mu mitima gy'abantu okukolera abantu ebintu abantu baddemu baagale gavumenti kubanga agibakyayisiza nnyo abalabisiza nnyo munda n'ebweru w'eggwanga. Ebimu ku bye bateeseza bagambye bagambye bakole obote kye yakola mu myaka egy'ekinaana baddemu batandika okugabira gavumenti egabira abantu sukaali egabira abantu amafuta egabira abantu omunnyo ne sabbuuni. Ebintu ebyo nabirabako nnaali nkyali mwana muto nga tugenda ku kitawuluzi ne tugenda tusimba sukaali baakuyitanga kusimba sukaali oba okusimba amafuta oba okusimba sabbuuni. Mwagendanga ne musimba layini nga babikkula ebitabo gundi nga buli omu ofuna sukaali wo oba ng'ofuna sabbuuni oba ki. So Museveni bagambye basobola okukwatagana ne China bulungi ne bawa obusobozi obwo bagabire omuntu wa wansi sukaali ne sabbuuni mbwe bagattako akasente k'abakadde basobola okudda mu mitima gy'abantu oboolyawo ne basobola okuba nga baddamu okwagalwa. Naye it's too late for them kubanga waliwo olunaku mu nnaku, waliwo wiiki mu wiikisi, waliwo emyaka mu mwaka guno, era omwezi mu myezi egya mwaka guno, ewiiki mu wiiki ez'omwaka, mu nnaku ez'ennaku ez'omwaka mulimu olunaku Mukama lwagenda okuddamu essaala zammwe. Abantu bonna benjogera nabo bagamba pasita nga tusabye tutya. Genda mu Isaya 62 egamba abajjukiza ba Mukama temukoowanga. Kitegeeza si mumusoose okukituukako, waliwo abaali bakituuseko nga bawulira ng'abakooye. Ekigambo kya Mukama ne kijjira Isaya n'amugamba gamba abajjukiza ba Mukama tebakoowanga. Abajjukiza ba Mukama tebakoowanga. So mwe mumpite mugumya naye waliyo olunaku bwe lutuuka nga temukubanga ku ssimu yange. Ekyo kye njagala okubategeeza. Nze mbabuulidde. Eyo nvuddeyo. Ne bagamba bagenda bagabira sukaali, mugende musimbe nga sukaali, mufune sukaali n'obuwunga na biki, then musobole okuba nga muwongera okwagala gavumenti. Kye simanyi oba kyansi eyo bakyagirina.
sijira bawo bwenkebera waliwo bi security alert ebimu kati byesi ayagala nakuleta nga ne bwembifuna tebikola mawulire tebikola makulu kubanga kubanga bwati wayogera mukama mu John chapter 2 John chapter 1 John chapter 19 verse 30 agamba kiwedde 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 so waliwo ebimu byendeka waliwo waliwo musawo yabaddeyo n'abagamba Kabaka ine ebintu bye yeesigaliza nga bibye yekka birimu amaanyi amayitirivu ennyo ne bagamba Museveni ng'ayina okubiyingirira nabyo abituukemu one Museveni agenda kukola emikolo wakati mu ngalabi ya Ssaabasajja Kabaka awaayita yekka yayitawo yekka then emirala ajja gimalira ku kayanja ka Kabaka then n'abantu abagenda okubeera mu nkuuka nga asatu mu lumu mbunammwe babaagalako ekintu okubanga bakiyungirira balabenga Museveni afuna kumaanya agaga obwakabaka ekyala yamugambye Museveni bwe yali asaba amaanyi ng'asaba obukulembeze mu bakwezi teyasaba konti bwalibuta abuwa omwana we kuba yali tasuubira kutuukayo ekyo yakifunira mu kkubo ekyokulowooza okubuwa omwana so byebyo ebimu ku byabaddeyo naye tebikola makulu ebimu mbireka bwente batadde sente z'ebivulu Balamu Kenzo Kamili Lutalo babadde mu State House era baba wadde sente mpitirivu Balamu bamuwadde omusimbi mungi nnyo okwongera ebikujjuko bitandike ng'obudde bukyali mubeere mu bikujjuko mubeere mu bikujjuko okuteekawo ebimansulo ne Kalyoki byeyongere abantu basobole musobole okudda mu ebyo bo basobole okuyisaawo ebyabwe so byebyo mu boycotting ebivu nze kambaleke oba ebiseera ebyo nze mbagambye nze kyange ngamba tuli kujjako dictator ekintu ekitajjako dictator sikyetabaamu mu biseera ebyo ebiseera ebyo kali kakati awo akutekabadde kalango wabula mbadde nzijukira ebiseera ebyo ebiseera ebyo mwewale ebivulu naye ebiseera ebyo bannange waliwo olutalo olugenda okubalukawo wakati wa Museveni ne Alien Scott amaaso ku lutimbe waliwo olutalo sinzi gu Museveni yagambye ekisiraani ekyo amazaago aga amazi ganzitira ekintu mbuno gapapa yagambye aga amazi saagala galabako so tuli ku namba eri plus 974 33 93 96 39 tutandise ku dakiika abiri so ku ssaawa emu yennyini tugenda kuba tuva so tuyina eddakiika ng'ameka zonna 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 z'amasimu gokka so mwanirizibwa naye olutalo olugenda okuyita ku bannange olutalo sinzi gu Museveni tayagala mwana oyo nja bibabuulira anti byonna nze nabibabuulira ne bino nja bibabuulira mbimaleyo mukama yebazibwe nnyo ssebo wasibye otya mukama wange nasibye bulungi ssebo ate gweyo nagende bulungi gena maaso ngenda kozesa obudde butono nnyo okukwebaza kasooke naddala omulimu omunene nnyo gwotukolera webale nnyo webaza ddala abamu ku ffe tulinga mu gavumenti ya Museveni abalinga endiga ezaali zibuze naye ne tufuna omusumba omulungi nayitayita keeyo okutuzaamu amaanyi n'akomyawo muswago twakomawo muswago era kati tulabika ng'abali atiti okay ekyo nga mmaze ekyokukwebaza olw'omulimu omulungi gw'okola kati kaŋŋende ku nsonga ya Ssaabazinga ebusoga mbadde nsaba nga bwe twayimirirawo ne tutaasa Kabaka Buganda ndi musajja Buganda naye mpulira okukwatibwako ennyo n'okunyolwa okwa Ssaabazinga embeera gy'ayitamu ne Kabaka yagiyitamu okwo naye Katonda nga bwali omulamu
tuyengira ko mu kusaba okusiba ne tuokerera ne tukaba maziga Katonda waffe n'awulira amaziga gaffe. Madde nsaba emizinga egyo gyennyini gye twakozesa tutunuze ebusoga ewakyabazinga. Tulina nze nali mmanyi omukulu Masaba omulimu gw'omukulu ku yintaneeti yali Twitter. Nze okusinga okumanya Masaba namumanyira ku Twitter naddala wali ku omukulu Lumbuye nga amaze omuggalira nalaba Masaba nga buli wenjira bwetyo mbikula empapula bbiri nsangawo Masaba mbikula olupapula lumu nsangawo Masaba mukole bwe muti mutwitinge wano bwe mukulu egi tusaba tubanje kyabazinga ajje mu public at least nga Kabaka we yajja mu public ab'ebusoga bamulabeko obulwadde bwe asobole okujjanjabibwa naye bala abasajja obutemu bwabwe bagenda mumukuumira mu kasenge agenda okutuuka okumuleeta mu bantu nga buli omu amaziga gamuyitamu ng'amaziga egatuyitamu ku Bwakabaka bwaffe. Mbadde nsaba muduumire buli alina platform yonna erika abantu egobererwa abantu muduumire Twitter tukole olutalo n'olw'okubanja Kyabazinga oba Kyabazinga ajjanjabwe oba bamutuwe nga mulwadde kye tukole ogwaffe tumujjanjabe oba bamutuwe mu mbeera yonna gy'alimu naye baleme okumusirikira. Ako akasiriikiriro kaleetera Kabaka waffe okutumutuwa nga amaziga gatuyitamu kati ku Kyabazinga tetusirika. Information nga we yalinkinze nga yafulumye tugezeeko nnyo okulaba nga Kyabazinga tumulwanirira tulwanirira obusoga abantu b'e Busoga eyo baatukola obulungi si butono nnyo. Shwaga eno eyimiridde nnyo ku Busoga tuli e Busoga nti mpagi y'amaanyi nnyo mu shwaga eno n'abantu baayo obuteeteerera so naffe tetubalekerera tugende mu maaso tubanje Kabaka waffe Kyabazinga ajjanjabwe n'omu bano oba tulina enkuba gye tumukuba afulume olubiri. Kale sebo bino binnya by'okuteesa naye olwaleero webale kuteesa ateesa tutaase Kyabazinga tulwanire Kyabazinga nga bwe twakikola neera tukikole neera. Hello, sikwata muntu akuba direct bannange. Gena maso sewo. Pastor Bishop nabawuliriza mwena mwena mbalamusizaako mwebale nnyo gye mukolako. Amina sewo. Era mwemalira eddala. Ngenda okutandikira ku point nawe gy'oyogerako. Era kino nzi kigamba abana Uganda. Bannaye ekizibu kya Uganda kati ye Museveni naye nga Museveni ye twamala dda okumukuba twamukuba naye ebiyimirizaawo Museveni ebintu ebiyimirizaawo Museveni ebintu bino wammanga abazungu abamerika ababritish ba European Union abantu abakyakwatiriddeko nnyo Museveni bemuyambako okuzaazanya emizanyo gye mu East Africa n'akali akasajja ka Ruto. Ekizibu kye tulina okukola abanyuganda tulina okukonsentratinga tulemera okugendera ku bidiversion ekintu ekyunite nga kyetulemerako saa zino okubanya ddamulira aliwa Museveni yamusomako nemulisiti John Bosco Kibalama aliwa twaga government eproduce nga abantu abo babazza emisango gye bassa amateeka galambika bulungi nnyo aga constitution yaffe ya Uganda nti omuntu oba ngozi z'omusango olina saawa ana mu munaana okubeera nga bakwewozaako ng'ate olina access ya looyawo ng'ate olina access ne family yo abantu ababa victim abo bakaaba olwaleero ndabye ne ku TV Louis Rubongoya Secretary General ng'awaayo gundi speech ye ne family ezikaaba enkya n'eggulo kubyamu ekifaananyi nga yegwe Nabbanja nga yegwe Museveni ng'abantu bo babuzaawo tomanyi matwalire gaabwe mayitire gaabwe kubyamu ekifaananyi ng'eyo family yo kutegeera abaana Uganda tubeere united ku nsonga eno ejjako Museveni ebintu ebyo bitakolebwa twekunge
Teko nge tugende mu state house. Tujeko gruji mwene. Etulugunya abantu bayo biaga amantu bajironda. Echoku viri. Wana yugana buliomu. Chokola. Toki nyoma. Na hichi kole. Wetuga amantu ginde tuwekala kase. Ngatoli murade. Ngatoli nasonga yona yona. Gena wekala kase. Wetuga amantu. Katingo ya vokutesa. Agamba. Tukolele wa mu. Tubanje kabaka. Na inga ate. Njaga lo kujukiza wana yugana. Ebintu ebiyimiza Museveni ebituwa diversions ebintu bino wammanga abayimbi abanadini abenono bona bona beekobaana babuzabuza example yasembayo kinasenga okulabayo wakunga abasira musiraamu oyo gwe batulugunya akubire ensi ezabawalabu abaloopere nti abasiraamu bayisibwabwe mu Uganda. Na hii kutuwaita waka seza kanene, abantu abo mga bali mu state house nga basabira mu seven. Kati, nubwa kabaka, chabazi inga tumulabie mirundi mingi. E mirundi juwe lako, nga kumoti kino chimu, chineka DDG, chigenda hii busoga, e wafe, ne chigamba antino, bigenze birthday, smile birthday, wa, smile birthday, bichibichi, ukunga kunga abantu mba, bispeche, bivita kwata gana. Nga kabaka oyo mwenyini amusangaza ewaffe ate nga amanyi bulungi nti Muhoozi yakulidde ekiwamba abantu yakulira kita abantu ne taata we n'abakyaze ewaabwe ate nga bagamba nti bwakabaka tebulimu byabufuzi kati abantu abo nze nimusoka mwenyini nze nyagala obwakabaka bwaffe bubeewo naye nga si bwakimpatira tebulimu byakukaana byamazima nabwenkanya kyenjagala era oyo obwakabaka bwonna bwagamba nti busobola okusigalawo naye abantu ababulimu saa zino bataavuyo ne bakozesa obuyinza bwabwe ogamba nti bikyamba bigaana n'ebituufu babitwala balemere ku mazima abantu abo bagenda kusaanawo ne famiriezi zaabwe sigamba nti njagaza kabaka onaafe naye abantu bazanya emizanyo gyabwe kabaka alina obuyinza bungi nnyo okutegeera kati in the interest of time kankomyawo nga ngamba bana Uganda tubeere n'ekintu kimu kubanja abantu baffe tubeere united kuluno tetwagala diversion endala yona yona mwebale nnyo okumpuliriza pasta nsonyiwa anjogedde bingi nnyo kale ssebo weraba ssebo enamba okay enamba eri plus 974 339639 yeyo Olivia yeyo tugene maso ani ali ku line ani ali ku line muwedde yate kati bala zimyansa bomyansa wano zitomerekana zivuka ko banaye mweta gulule bannange mfune gwe nkwata naye wan tewali ayitamu buna zete mukuba direct mukama mulungi ekiseera kyonna yebaleko ssebo kale nyabo nawe gyebaleko nyabo kakati ssebo nze mbadde nteesa ku mukyala bambi yazze nga gavumenti yaparedinze ewakaawo omwami mbu ye taata w'omwana era ye mwami w'omukyala oyo mpulira obusungu n'okunyolwa ennaku ennuma olw'okulaba nti gavumenti eno egwereddemu ddala ensa kwegamba etandise okukolera ddala ebintu n'omwana omuto omuteeyakazaalibwa byalaba nti ekiseera kibaweddeko wabula beekazaweekaza kituufu n'omwana omuto n'avaayo awa obujulizi nti daddy si oyo wabula ng'omuntu omukulu yavuddeyo n'aleeta omuntu amazima agakatala famire gwetamanyi gwetalabanga nako
Nsobola nti okubeera n'omwami wange emyaka mwenda ddala gwe n'ovaayo n'oleeta omusajja nze gwe simanyi gwe sitalabanga nako n'omunkakatako really like seriously yeyo gavumenti yaabwe munnange pasta essaawa yonna bakimanyi yenyabo ebaye tuweereza ssebo kaali nyabo eddakikemu n'ekitundu nga nkujjako ddakikemu n'ekitundu ddakikemu n'ekitundu nga nkujjako kati hallo yesu yebazibwe nnyo nyabo mukama yebazibwe nnyo mukwano time ate simanyi oba netiwaakayo oba kikyayiro nno naye ngena maaso ojja kuddamu okube mukwano ojja kuddamu okube tubadde tetukuya bulungi hallo hallo yesebo omusumba omulungi bangi sebo webale kuweereza mukama wange amina sebo pasita nina ensonga emu n'ekitundu era muddakiika emu n'ekitundu ng'ensonga esooka watugamba olina access ku mutabani wa Museveni ne Nantaba okimanyi nti abaana basebulime nabo tebafunanga kuweererwa tebafunanga bwenkanya kati lwaki tetukula ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu engeri gy'olimu amigaabulyeri netukola tutya Museveni alumweko bannayuganda tufuneko kubwenkanya n'abaana basebulima kibisi nabo babeeko nga balina kibatuuseeko kwekyo Nantaba kyeyamutuusaako bene ensonga ey'ekitundu tubuuzizza nnyo mwami Mpuuga ku kintu ky'abantu baffe ababula era gye watugambye tuve mu bintu bya protocol ebyo ebintu by'okugenderako mu paalamenti kati nze nteesa nti bwe tukyusaako ku buwufu netukwasako ku vice pulezidenti waffe ow'omu isitaani oba ow'omu northern mwami Nambeshe ne maama zetuga netubawa ku buvunaanyizibwa batukulemberemu mu kunoonya abantu baffe buga netumulaga nti yadde kale waali naye waliwo abantu abalala basobola okutukulemberamu bwabanga Mpuuga yawulira ng'alemereddwa maama zedriga ali out kuba ye tali mu paalamenti Nambeshe yasigaddewo naye ati kakatuba tubatunulira mu ttulu bange eri aba vice president kubanga obanga paalamenti yeeganye then kati tubatunulira mu ttulu bange eri aba vice president mu capacity eri ya vice president tumujje mu ttulu bange eri aroopi tubatunulire nga ba vice president nti singa president taliiwo bo bandikoze batya ku kintu ky'okubanja abantu baffe kale ssebo neyanziza nnyo mukama wange kale sebo webala okuweereza pasita omulungi amina sebo nawe webala okubeerako agonde gundi omuterega awangaali nnyo ayibeere amina hallo pasita wannaye ndi musanyufu nnyo okuyitamu ennyabo gwe gusoose okuyitamu webale kuweereza pasita gwe gusoose bannaye ndi musanyufu nkugoberera buli lunaku misana na kiro okay gena maaso teesa mbadde nteesa ku kabano bannanga akabano katuyingira dda pasita nga tukyali bato nzijjukira entebe awo mu kitaasa waliyo amayumba naye nga gamagye ndooza mini yeyagaza zimba ku mulembe egyo nga gabanenenene kati twali bato kale nali siri mutonyi myaka nga 13 ne baleeta ebirole by'abanyarwanda nga bingi ne babiyiwa eyo nga tebanaka bafunira wakusula buli omu ng'alina tenti ye n'abaana nga abakyala babaleseeyo
kuba sose kuleta abami bafunowe basula naye nga baze n'abaana baabwe kati lumu pasta ng'omwana kwaliko omuwala nga mutopu kale tulinga sayizi emu kati yali ayinako kanne nga katonnyo bajja n'obwana busatu kati akana ne kafuna olumbe nga lw'amaanyi ne kagwa eri ne kazirika ne nfuna boodaawo ne tukaddusa mu ddwaliro mu grade B kati wetumutuusa mu ddwaliro ne tubeerawo bamuwa ekitanda omwana ne bamuwa ekitanda naye ku olwo olunaku lwe twasulayo pasita twasangayo abaana nga bangi nga balwadde ng'omanya abalwadde naye mu kaseera katono nnyo abaana kkumi ne bafa omulundi gumu okitegeera era wayogera kabano ngamba ye kuva dda batta abantu naye oyo teyafa naye betwasanga abaana basinga bonna baafa omulundi omusawo yajjanga nga akuba eddagala ono addako ku shifuti yagamba oyo yafudde oyo yafudde kyokka ng'olaba babaddemu akalamu boogera nneewuunya nnyo era kati ngenda nazibula amaaso okuva ewayogera ku kintu ekyo ne ngamba okumanya nga battanya abantu byebyo. Mujja kuzza obutambi emabega mutegeera ekintu ekyo bwe kityo bwe kiri naye mukama atubeereddewo mukama atubeereddewo batutandika tetunnaba manya kituufu batutandika tetunnaba tujjukirako pasa ne we twali abato tatange yali akolako mu banka yali banka ya Bank of Uganda edda ku mulembe ndooza gwabo naye ng'ayina abanyarwanda baakozesa nga tuyina ente nga tuyina faamu naye kati pasa otuuka ewaffe teri wadde akatooka akayimiridde twalina amataka naye tewali nga bageefuulira ekiro nte ne bazigoba ne zibula mbu ente zaabuze nga kkumi teri wadde akayana akatambula kati kati wamaggwa akabano okamanyi tweyanziza akabano kirekeno kabiriyo bano epasa yo bali kuweereza amiina nyawo amiina weebale nnyo okuba mukwano naawe kati gwa akabano okamanyi mu nyumba mwekali ako ke bayita akabano pasita mukamusiza nange ssebo weebale kuweereza ggwanga amiina ssebo nawe bali kubeerayo oyina eddakiika emu n'ekitundu pointi nasuza njirowoozaako erawo omusajja amaami ag'okuteesaawo kino kiwaddanga busi kinywera okululu opoziti kitante sekendure waliwo ebbaala gye balina wakulukulwa oba erimu mu kikomero oba biki nga ku akaasi ya moolo yes naye bwogenda ku kitante wennyini opoziti la gate ng'oyise mu mulago ng'oyise sayidi ya mulago oba ng'oyise sayidi ya mulago oba eya kashi ya mall location entuufu eriwa ekyo kyembadde njagala kalisewo kati awo guba balinawo ebbaala mubekweka gye banywera olusi n'ekyo kikojja kye byekuba oba mubebyegyo musajja kikojja kye then kakati n'ekirala since his excellence we yali like Luweero walwayo esasage kiwa mulembe otuna abantu babakwata nnyo balina lwe bateekawo kafyu tebakyakola bulungi saawa ssatu nnya batandisa obakwata kumbe buno obusajja tebakyabusasula butulugunya bantu eno wansi kulungi kuggyako bantu ssente owulira bantu mbeera mbi naye bakuba abantu baganya okwekolamu omulimu obuntu obuba jasi kukwata miggo namajambi eki lomwena nemwi tweyanziza nnyo ssebo bannayuganda mwayambadde omwoyo gw'okutta wano emulaga mugenze efuuka bayoswa kale ssebo
pastor wa mita Museveni ngandi na kaseke. Gwa Museveni? Yesevo. Ngali nyari otumbe. Ndi na kaseke. Pastor nyaka imbade ngamba. Oyo kyabazinga tusoko tumweso nyuwe. Wala watu wava kusejirinya. Esawe mbea jari mkwa muvako. Ekizibu ekiri uko tuli ku Uganda. Tujja kubasanga. Bajja kujjanjabibwa tumaze okufuna kye twagala. Ensonga eriwo y'abantu baffe. Twagala abantu baffe mu mbeera etuba mbeera atya, twagala ki mu bantu baffe. Era Museveni kimanyi tujja, essaawa yonna tujja. Oba nkya, oba kwosa nkya, naye gwe kyomanya nti tujja, oba kiro kya leero tujja. Tuli mu kkubo tujja, kituufu. Pastor, bibya ngeyo. Tuwe yanziza sebo. Atona akuto obudde mumwe. Na mwenono ya akuto obudde. Ngali kula ini? Anaye. Hello. Kale nyabo na uje wale konyabo. Kale wale kuweleza. Amina nyabo. Nkubiye sija kugera nnyo wengi naye nkubiye kugamba kuwa waliwo information kuwanga wendi siri Uganda naye waliwo nakozesako Uber nali nva mu dwaliro samo ya kutwala mutabani wange kati nali ngenda omusajja yantwalanga mu Nyalanda n'omumanyi wemubeera mu ggwanga nga temuli nga mwe muli baddugavu temuli kale mulabanga abooluganda kati we tweyanjula buli omu neyeyanjulira munne omusajja gwe nayogera naye ne mubuuza ova mu nsi ki n'angamba mu Nyalanda ne mugamba Nemugamba nze ndi munna Uganda so tuli ba neighbors era tuli ba Uganda. Nagamba oli munna Uganda. Nagamba nze nange nebalanga munna Uganda era ndi munna Uganda because nina ettaka emulungo. Nagamba nemubuuza ye wafuna ote ettaka oluŋŋambye oli Munyarwanda ekyogamba ositula pasipooti ya Uganda. Nangamba no nsitula passport ye Rwanda na era ndi wano ng'Omunyarwanda naye ate amaka gange nina poloti emulungo emunyonyo nagamba era ngenda kuzimba emulungo naye mukazi wange ye gyali n'omwana nti bali Uganda already kati nangamba nti nze wano ndi wakaseera katono ngenda kuddayo naye bwe nzirayo sidda Rwanda ngenda Uganda kubanga gye ngenda okubeera ne mugamba wafunayo otya poloti ebbiri nga toyina oyina endagamuntu nangamba siina ne mugamba wafunayo otya poloti nga ogambye mukazi w'Omunyarwanda naawe oli Munyarwanda tewali ayina ndagamuntu ya Uganda yonna yonna oba ki wasobola otya okufunayo poloti ate mu kibuga nagamba bino tojja bisobola mwannyinaze naye gwe ky'oba omanya nti lumu tujja kwegwako nga tuli Uganda era nze wano siriiwo nnyo naye nga wanaavuga uba wano mugwanga wendi ng'avuga uba naye nga era nankakasa nangamba nti ye e Uganda agendayo buli mwaka agendayo emirundi ebiri e Rwanda agendayo omulundi gumu so bwatyo bwe yangamba so nensigala ng'ekintu ekyo sikitegedde ye engeri gye yafuna ettaka eryo naki kugambira abantu abatusengula beba abantu abatukolera obuzibu bwonna obwa okuva ku ttaka I don't really understand abantu abo engeri gye bakikolamu tweyanziza nnyo nyawa so kyankuba nnyo wala ningamba lumu njja kukisharinga era bulijjo kyadde kinnuma nga sikisharinganga ekirala kinnumye nnyo mpulidde ennaku amaziga n'okunyolwa nga ndaba
Omuntu avaayo RDC whatever he calls his name ngavaayo addira omusajja mparedinga ngagamba nti yebba w'omukazi n'omukazi tamumanyiko. You can really imagine tuli mu Uganda ki osobola otya okuparedinga omuntu n'ogamba nti aa ono yebbaawe era twamuzudde, that means bajja natuleeterayo ddamulira bajja tuleetera ddamulira bbaawaabwe gwe bamanyi batugambe nti ddamulira era wuuyo namba ja amutukube mu maaso nti wuuyo, otherwise banaye Uganda tulina okwebeereramu ne tusituka. Waliwo ebintu ebitasoboka, nze byendaba ebisoboka ewaffe. Sitegeera Uganda ki gye tulimu. Tweyanziza nnyo mami. Biri ebyange munnange, kandeka abalala bateese. Era bulungi. Era wuuyo namba ja Hello. Kendezaako ku simu oba ku TV obambi. Wahage na maso. Ono kada mamuyola mazi wa Saudi Arabia. Mwe bale tuwe na simu. Inyo. Nti twandibere twesoniwe ebyaka bazinga kuba tuyidde nti kyabazinga Museveni ne yamwerondera ebyo tubitugembaako. Kyetuli kwenda kirala kujja mu Uganda mpya kabina ebiriwo byona byona ebibiida ebifaazi n'ababitaawo abanyalonda n'ababitaawo. N'ekirala mbaire nsaba abali e Busoga eno n'esaawa y'okugema ebijambiya okutema buli munyalwanda gw'obwata mu Busoga eddinda mu butemeeteme eno n'esaawa. Ekyokusatu Museveni tuli kwenda bantu. Tuli kwenda bantu tujje mu gundi okulya ku Christmas ka tuli mu Uganda mpya n'ebyo ebyange. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Nsanyusa nnyo ssebo okuyitamu wadde nga leero tolabiseeko Flashlight Uganda. Tubasabira Katonda abakolere ekisa mudde ku layini. Gundi ejja kudda. Yes, ssebo tubasabira nnyo. Kaakati ssebo oyogedde ku nsonga za kyabazinga naye njagala okutegeeza oba byogere mu Lusoga Allah yamanyi naye kantandike mu Lusoga. Abantu ba Busoga boona boona tebenda bantu kwogera ku nsonga dayibwe da Busoga. Bwe tujja twayogera ku bya Busoga ne kyabazinga wayibwe bakoka ati kyabazinga yalwala bya buwangwa era ensonga dayibwe tudeveeko. Era bye bye bya Buganda. Kyabazinga tino oyo omutuufu eyalibayira atya makontebe y'ekyabazinga ensonga lwaki yajja yaba mulwaire. Kati bwe tujja mu maiso nga twogera ku nsonga dakyabazinga dijafuuka nsonga ya diversion ekituufu tubiveeku twire ku nsonga dabantu baife tubanje bantu baffe Katonda atusaasire. Museveni ne Nabbanja baleete abantu baffe by all means tubeetaaga. Ssebo twabadde mu paalamenti nga tulengera omukulu Mpoga n'omukyala Mama Sadolin ne batujja ku mulamwa okubanja abantu baffe nga batuleetera abaana ba Nsamba Ishabe. Baba tu introducingira batya mu paalamenti ng'ekiseera kyakubanja abantu baffe era abaana abo bazze kukola mulimu ki nga tuli mu kaseera ka yegeyege tuli mu bwetaavu bw'abantu baffe. Ssebo kyenjagala okusembyayo n'abalala bateese abantu abakyaka abaakabano ffe twakaabadde akabano paka n'olwaleero tukyakakaaba kaatusensera dda 50 years ago owulidde saawa eno tulwana bulwanyi kulaba nga tukaze ayimabegano kagoba mu ggwanga lyaffe. Tetukyalina buddo, tetukyalina buvo, tetukyalina Buganda wabula tuli ku nnyanja kitenge jjanga ebitiko by'okumazzi. Kyetusaba Katonda yekka ne ala o fulani fulani naffe abamugoberera n'abannayuganda mwenna muleete contribution tuyambe ala o fulani fulani naye atuyambe yamba Uganda ne Uganda ekuyambe. Owulidde bw'oba ng'omanyi oli nzaalo ya Uganda oba ova Faida oba ova Lira oba ova Arua oba ova Koboko oba ova Ludda wa yonna gy'ova
however much nti oli muna Uganda leta kyolina wano batusaba emmere ne batusaba obuwunga ne batusaba sukali ne batugamba muweeyo buli omu leta kyolina kiwe SPX imwe omukulire wabisanga ebintu abinoni tuyambe UPDF naye tuyambe tusobole okujja mu bwakadaama tetujja kuwona bwakadaama nga Uganda tugirekedde Banyarwanda buli lwe tuteeveemu kubaako kye tukola nga Bannayuganda tugenda kusigala nga tuli bakadaama forever and ever tulwane nga bwe tusobola tulabe nga tweddiza eggwanga lyaffe tulijja emikono ly'Abanyarwanda akabano mukakaaba naye nze ngaayogera wano olwaleero siina nabyo nnyinza kubanyonyola ku kabano kuba we mba nakatandise nnyinza okuva ku makya era nempuzibya nga njogera kabano ne bwe nkalowoozaako obulowooza amaziga gampitamu so Bannayuganda nga bwe twava ku nsonga za Kyessegirinya ate ng'era tukyamubanja abantu baffe be baatemulemba saka kubanga baatugamba be baabatta ne Rukuwako yabajja mu kukomera nga tebannatulaga abantu baffe n'okubeera nga batubuulira niyatta abantu b'e Masaka ffe bennyini ng'abantu abakyaliwo tuveeyo tusitandinge up twerwanirire tetulinda Kyagulanyi tetulindaani buli muntu ky'olina ky'oba okozesa weetaaseeko kubanga nawe eggwanga liryo byebyo Stevo neyanziza nnyo neyanzeege weebala okumpa omukisa guno neyanziza taata mukama abakuume amiina yes hello pastor hello mukama yeebazibwe nnyo nnyo kanisa kuyitamu leero online leero gwe gusoose naawe gwe gusookedde ddala okuyitamu online wano eno kale nkuwadde eddakiika bbiri kaakati pasita biki ensonga yange ebadde egenda ku mbadensa njogera ku kyabazingo ono kyabazingo ono kandibanga kojoka kutujja ku mulamwa kubanga nenayo ne kaliri kenalabye nga heading egamba nti simanyi Kyabazinga ayagala kwetondera first lady naye ne ndowoozaamu nti engeri gyewayogera nti ebintu bya busoga ebisinga bine first lady kino kyandibanga tistaking nga baagala kumuteeka like embuno bagengo ali under house arrest like basobole okusika eyo oli omukyala asobole okukola ky'omukwatirwa ekisaamuddiremu nze kyendaba tageti yaabwe era nga yakufunza first lady bafune ebintu byabwe naye Kyabazinga twandibadde mukama amuyambe kyonna ekimuliko neekibira kimuleka mu kabokisi yanaaba asoose kikazo ziwedde siyanabasoose kugamba hello mami yesu yebazibwe nnyo nnyawo webale tutuweereza leero sebo amina mukwano njagadde kujjukiza bantu kyewayogerako nabadde wano nga nkola revision ekintu kyakyabazinga kino ekiriwo nagenze okukigira nga wakyogera mu gw'ekkumi nga ttaano omwaka oguwedde nendaba nga wagiri nga kigamba kitya kyali kikwatagana ne Kyabazinga bwe yakyala mu Canada ekyuma kya Yesu n'agenda n'abakyasaganya n'ogamba nti Kyabazinga ye yajja ku bintu bye nga ye temanya ddi yali bwe baagiruka kati Muhoozi yamala nga Kyabazinga ze wano nga agenze Canada n'agamba mbu omuntu waffe wuyo tumusindise ate naye mu bano nga bo tuyiteyo njijjukudde yes then iwe wayogererako n'omwami omu kye yayogera awo ndoza wiiki ewedde nti ebintu byabwe tebajja kusobola kuyitamu lwa nsonga nti baabasaba omusaayi mungi era awo wennyini we wayogerera nti omusaayi nga gubalemye baabagamba bagende babalage
limbo ezili mu Kampala. Kati aha nchikwasaganya na kile aidha tita yakitulaze professor abatemeddwa oba sijukira bulunjo bagwo oba professor abatemeddwa mu Northern Uganda. Teacher ndoza ndoza ati oba boba kyali ku musayi ogwo gwe baagala then ate nenkigatta n'ekirala kye wayogera nga mugwo musanvu I think omwezi omwaka guno oba ekiriwo nti bagenda kutujjako ku byonna mu bizinesi emmere ebiki kati abo abatemeddwa abamu baayogedde nga babadde bo balima muceere omuntu omu yayogedde nga ganti abadde ni 30 acres of muceere ate nsuubira bwe buno obudde bwe baagadde okukola ki okuwamba ebintu ebyo. Yes, videos ziri bbiri ebyemmere biri different then ebyakyabazinga wayogera nga 5-10 ogumwaka oguwedde kati olwaleero oyogedde ku kugabira bantu bintu mu byalo sukaali munnyo na biki. Yes, ekyo bakirowoozesa naye tebalina magezi toyinza kugabira muntu atalina wagenda kutula kufumba kyayoyo kumunywa omugobye ku mataka atule wanywe kyayoyo gogenda omugabira yogenda musangawo okumunoonya omugabire byoyagala wamugoba ku kyalo waliwo ekyalo kye mwagamba abantu bamu babagoba mweyo mu western ne beba abakyala ne badda oba mu kibuga kati be bantu abeetaaga ebyo bye bateesa ku ssaawa eno kulaba nga bakomyawo obwagazi bw'abantu mu bo naye omuntu taliiwo gye wamusanga wamugoba kale banaye bantu bano oba obwongo bwabwe buliko ki twweyanzizawe bali kumpuliriza sebo n'abalala bateese tusigaza eddakiika emu gwasembyeyo okomyewo obukomi okomyewo obukomi kale sebo okomyewo obukomi nedda nze ndikukyakubye gena maaso kata njagala okwebaza emirimu gyotusaako engalo amina sebo pasita nkwegayiridde obwakabaka kyabazinga mwesonyiwe kubanga kyabazinga kinambeera ku uganda gyetunuulidde kati bagambe uganda egende kyabazinga asigale aba basajja balina obuyinza togamba kyabazinga yasuse ku bwakabaka bwa Busoga kati pasita wanji njogere mu Busoga abasoga mwena mwena abazinga tunasose mama weranda nyalina abaana tusobola otuula y'abaana twanogeresa obuwangwa nenono baafuuka kyabazinga kubeera tunajosembayo bakyabazinga bangi bakaija kifo kyetuliku tulina ddamuliro eyabula tulina John Kibalama eyabula jutaonangaku ono kyabazinga aliwo tusobola okubidandaba yaawe na mti kati wakikiririra abaliwo ng'abazirawo betuliku eno ate pasita ndawala okusaba ekintu kimu yawampindirize bulungi pasita pasita tuli kumwafeesi mpuga atutegeerere bino bye tumugamba mumpuga mpuga alitutegeerera nkogaibisa pasita twagala tufeesetinge feesi mpuga twagala tuba tugutegeerera naye bwe wetumugamba mpuga yeriso w'amaanyi nga atubuzaabuza kuba okuva bayingira mu paalamenti batunyonyola emyaka esatu kakyetagaffe tufeesetinge feesi bano abasajja batukomanyi emmese okuluma nga ekufuyirira nempuuga balikitwala mu 2026 so mbadde nkusaba pasita mpuuga tulinde boodi eyita nga bagamba sit down nga 8 nkolayende pasita mpuuga fo tuba tumukitegeerera si yatutegeere tweyanziza sebo so bannayuganda mbegaidi temugyako kigere museveni oba ayagala batayagala twagala abantu baffe tewali birala bino binda infasion twagala abantu baffe ate wozaweerawo ng'omugenda obaluka mu desemba tobalabula baleke baffe beerayo bulungi pasita kendeeza ku bundiyo kendeeza ku tiviyo oba ku simu kendeezaako sebo oba nnyabo. Halo sebo. Halo sebo.
kula mchiza sebo mlinyare mkama wafu Yesu Kristo. Amina sebo. Okutesa kwa gakuli nti okutesa kunsonga zo wala chabazinga bandi bandi tutunulira ekigenda mu maso strategic ki edusobola okukola wetunadda mu kuteesa ku bwakya bazinga atuteese ku kino abavubuka tuli bangi nze nandirowoozeza nti ebiseera ebisinga obwakabaka baabuwamba bwonna tewaliwo bwakabaka bukola n'ekyabazinga gwe twogerako talina ddoboozi lyasobola kukola gwe mutunuulira obwakabaka bumeka obusobola okuyimirirawo ne bukola ki oyogedde ebigambo bingi obwakabaka n'ogamba bakabaka bwe muba muganya okwogera obwakabaka mwe mujja kugwawo n'enju zammwe naye obwakabaka bujja sigalawo abantu twandibadde tutunuulira bakabaka tubaveeko tulwane ng'abantu tusobole okujjusa ensi naye nga tuyimirira mu bantu gundi abavubuka almost tukola 85% ebyokulwanagana tubiveemu tusobole okwezza ensi yaffe abanyarwanda batumazeewo batudde ensi bagitutti naye abavubuka tudda mu kuyomba mu kukola ki otuwadde sekitalaatisi empitire naye abantu tebaziraba nti eziri za mugaso tweyanziza ssebo oyogedde kwani kimaleeyo gundi statement wali gimazeeyo mukwano njagalayo omuntu omu obudde bugenze ani aggalawo tuve mu kifo kino amasimu ngaggadde si bwe kiri amasimu ngaggalewo nga tewali muntu asembyeyo ono yaba asembayo kale kubanga n'obudde nabwo bulabika butuliridde what is the wrong now gwasembyeyo sebo oba nnyabo sebo gwasembyeyo halo yes halo so mukulu gyebaleko kale sebo nawe gyebaleko kakati kale sebo mbadde nsaba kwogera ku kintu kya bano abantu bwe bagobye ku ttaka mu linnya ly'okuzimba oluguudo lwa the Ready Road omanyi nti abantu bali awo kumpi n'olubiri lwa kabaka oli wabeera eri ku lubiri lwa kabaka abaana bayeno wansi naye kabaka sinaba muwulira kuvaayo okugamba nti abantu bange abawera lumbu yafeke yatugambye oba emitwalo nga kumi nti baabagobye ku ttaka lyake kubanga apparently ettaka lya bwakabaka okitegeera ate nsuubira ne kabaka owabeereri ku lubiri lwe eri ebbaada n'atunula bwati wansi aba alaba ekyo ekintu kyonna nti kyekyabaddewo waneeno abantu aba abadde awo baalazeewa nga bala baasenzeewo okitegeera naye tanaba kujja kyogerako naye nze kati weneebuuliza nti kabaka naye kati yeenyigira mu bintu bino ebyabaganda okubagoba ku ttaka ekintu kituuse wekirina okukoma kubanga oŋŋamba otya nti bajja ne bagoba abantu ku ttaka ettaka lya bwakabaka oke tumanyi nti mayiga mafia simanyi akolera Museveni kabaka at least jangu okyogereko oba vaayo ku lubiri wali tuwulira agenda n'akola dduyira eyo n'addukire janguko ku gundi abantu webaagobye abantu olambulewo ogamba abantu nti bannaye bino ebintu sibikola ki sibiriimu naye tosobola kuŋŋamba nti ekintu takimanyiiko ng'oyimirira ku lubiri lwe n'olaba eri wansi wot n'olaba nti abantu baabasenzeewo nnaye tulabye ne uganda yaffe naye Museveni katukusabire oba kasajja gwofa ddi naye sooka osigalewo sigalawo ng'okyatonnya ennyuma sigalawo ng'okyatonnya ennyuma neyanziza sebo owa imo tokuba owa imo tokuba owa imo tokuba n'owa direct tokuba imo tokuba direct tokuba
tuli mkubo tuja tuja kali ala kubye mwena mwebali nyo mwebali dara mkama bawo mkisa njaga tugende mka politics kano katono tugende mchigambo cha katonda tuve mchifo chino mwebali nyo mwena bakubye ama simu bananga bagundi temukuba siku ata direct calls siku ata imo semba yo tuve wano toina network semba yo tuve wano hello semba yo tuve wano hello tukuulira nyabo papa ogamba kije baleko kale nyabo nawe je baleko nyabo Kale. Mbasa jala nsembe nga bonna bamaze okuba na malaika wa Bobi. Papa mpo msala sibi bulungi ennaku zino ndwala lwala bya sitikira buli kaseera mba mulwadde mukama akusumulula nyabo amina kati ekikulu ekiriwo byonna nga bwe twateesa nti byonna tubisse ku mabbali tubadde tusaba byonna bidde ebbali Uganda enunure. Olwanga Uganda enunura. Nijja kubira. Ne wetunagamba tubikwasa gajamundi kumutege na kugwa. Kabibere bivulu. Buli MPS supporting ekivulu. Aine shamu kumutwenze. Asonyo mba njogedde bubi. Ebivulu yona biyimirire. Buli kimu kiyimirire. Tufokasinge ku nsonga eri mu dire kuke. Bajjako yagala. Bajjako ebivulu nga ebibagala. Nga Uganda eteredde. Kabuli omu aine dembe. Tuweke gama nti ya bari wafune dembe, bano tebali funa, nedda. No mtu wa wansi mtu. Bave waguru jire wansi, bona bake wansi, tukolo mlimu gumu gugwe. Tuze Uganda, bulimu jasubo lukwe ya gali dama. Yes. Vange mkama kume. Amina nyawa. Kana wange. Kali sema mamu wake na mparamenti wa antumu. Oineda chikemu. Yes, hello, sir. Yesebo. Yesebo. Kanto kire ku nsonga. Waliwo nsonga bbiri bannayuganda ze tubuusizza amaaso ate nga nkulu. Esooka. Kati ensonga esooka kulooleza nalabye ziyiwa emirambo emingi bwe gityo oba baganda baffe bali omwo ng'abasajja ba pressure bayitirire bagamba batwale mu bajje omwo batusuule mu mass graves AM. Eyokubiri. Abasajja bano tebaleeta kintu nga tebalina kinaakivaamu. Muganya okutunuulira endagamuntu lwaki ziggwako tewali munnansi ye n'agula butuuze bwansi ye. Kati bwe zaaweddeeko ne bo baategeka nti bajja kutandika okutta abantu ab'ekirindi nga beekwasa nti tebali mu system. Nti oyo tetumumanyi ondagamuntu kitandise ate kigenda kikula kati towulya nga boogera bo bennyini gye baaviiriddeyo nti oyo tetumulina endagamuntu zonna ziweddeko. Ogamba otya system eggalawo kati ogamba otya nti omuntu endaga omuntu n'endaga muntu ani asinga munna obukulu okuba n'endaga muntu zino ezaakajja kikugyako okuba muna Uganda kitegeeza nti bagenda kutandika okutta abantu ekirindi kutandise nga bakuga nti oyo tetumumanyi taliyo kitegeeza tetuli bannayuganda kati okutta abantu kugenda kutandika si kutandika kugenda kweyongeramu maanyi nti kati bakutta bosi kyere toli mu system ensonga eyo mugitunuulire kuba tetuli bannayuganda kati endagamuntu zaaweddeko naye ani yalaba endagamuntu egwako eya munnansi nti obutuuze buli expired ezo zensonga zange muganda wange naye tuzitunuulire pasita nsaabitegedde ebyo ebyabo bye bayiwa abangi batyo babavuddewa bayinza okuba abaana baffe teyanziza sewa Asembye yo. Sawe kuweleza. Kali nyabo nawe je baliko. Wanaisha pasta nzenye na kuogela kunsonga ya chitabazinga ni nsonga ya iye bivoro. Muda chike emu. Ensonga abantu abasaba cha tutte kunsonga ya chabazinga okubanja chabazinga. Nze mbadde mbasaba nga temunnaba kunsonga y'okubanja chabazinga janjabwe.
Musoke munonyo obwenkanya bw'abantu konvoyi ye beyatomera ng'agenda ku mbaga. Abo tebyali bisolo bali baana b'abantu. Teri yaboogerako basirika. Tusigale ku mulamwa ogw'okubanga tubanja abantu baffe kubanga abantu be tubanja bali ku mulamwa gwa nsi yaabwe. Ye Kyabazinga yafunako omukisa n'alabulwa nti awo genda danger zone. Bw'aba teyakkiriza kulaba nti wagenda danger zone, naye siba akabazzi kugulu agume kamuteme. Yatugamba Museveni ye yamulabirira kuva buto. Museveni bwe biba bisolo mbizi yezaala obwana n'ebulya kati aguma amweriire. Kubanga bakulembeze baffe ab'ennono baatuvaamu. Lwaki ffe tuteeka focus ku muntu omu nga tufiirwa abantu abayiyewo omubiri ku lw'ensi yaabwe? Abantu abaafa nga bateekateeka omukolo gwa Kyabazinga ani yaboogerako? Social media. Ensita yaboogerako naye mwalimu n'abaana abato amabujje. Ensonga ey'okubiri egenda ku bivvulu. Ebivvulu mu Uganda byafuuka ebivvulu. Entro bali mu lutobazi lwabwe olwa wano mu Kampala beetala beekejja na bivvulu bwe bambuka we bakkirira. Tebafaayo babiri mu lutobazi oba bali mu myalo oba bali mu ki bo tebafuddeyo bali mu kupromotinga bivvulu. Baganda baffe mu Northern babatta. Teri aboogerako. Naye bwe tuva nga tugamba Uganda is bleeding, there is silent genocide in Uganda. Kye kigenda okulaga ensi endala nti Uganda erimu obutujju oba Uganda teri safe nga mwe mutegeka ebivvulu ne bibeera successful. Mu obukuumi mu bujjawa obubeera mu bivvulu ebituuza abantu millions and millions of people ne muvaayo nga temulina buvune bubatuusiddwako. Omulamwa tusigale kugumu gwa kubanja bantu baffe kubanga abo abantu baffe be tubanja abasinga bali ku mulamwa gwa kununula ggwanga lyabwe. Tuve mu kulwanirira basekinnoomu omuntu omu nga lw'oluusi be tuyirawo omubiri tebalina kye boogera ku nsi yaabwe. Tuyanziza nnyabo. Mba njagala kujjako mu masimu ne mpulanga ekintu kingamba gezo ogaggyeko. Naye kati amasimu nga gaddewo. Mwebale nnyo mwenna.